program omulimi n'omulunzi ku Tagi TV nga tuvudde mu nursery bed kati tuli mu main garden twagala tulabe omuti gwaffe guba guvudde mu nursery bed ki ekiba kiddako twagala batuyigirize engeri tuyinza okugusimbamu nga ntuuse wali omukulu nagenda okutuyigiriza engeri tuyinza okugusimbamu kati bade tusaba otutuyisizeemu nga tuyinza okusimba omuti gwaffe ogwa fene demokalo neyanzege webale kutukyalirako faba case match mu garden kakati nga tuwagamba omulambi for Tagi TV tuwezewo kola fene omukoze nga business kubeera mu nursery bed twalaba nti otekeddwa okozesa obukugu obw'enjawulo otekeddwa otamba emitendera emituufu nosoba nti omuti guno ogw'osimba guwanga gusukka emyaka ekikumi twagala otunuulira otegeka otya obugagga obwo omuti guno oguva mu nursery bed gwayisa emitendera gyonna gwayisa makubo amatu tukitegeeza tumanye ekika kye tugenda osimba ekya fene tumanye endokwa entuufu gye tukoze eki gye tuleese kuva mu nursery bed we twasoma wali eri kati bw'otuuka mu nnimiro tosulayo busuuzi n'ogirekera abakozi gwe n'ovuga motoka n'odda e Kampala ekyo kikyamu lwaki abakozi onoagimulekera wano ng'agiguza ab'oku kyalo abakozi onoagimulekera wano ng'agamba muzeeyi twagisimbye teyakoze eki teyagisimbye kuba kimanyi madamu kale ojja kujja ku wiikendi ojja kuddamu okujja wiikendi ejja tukogamba emiti gyakala so bwetusa omuti ku nnimiro guno ekisookerako ddala tulina okufuukaa nti ennimiro ntegeke ennimiro erina okuba nga ntegeke ennimiro yo weba ntegeke biki bye tutunulidde mu kutegeka ennimiro ekisooka ino talina kubanga eri stagnant ino okubanga ennimiro yeetadde nno webanga yeetadde tugenda kukola measurements kikyotegeeza mu nnimiro okubanga yeetadde temuliimu bititi birala oba sazaga ntigenda kukola project ya fene sisula te ku nnimiro nsangemu omusambya nsangemu omuwafu nsangemu kikuba mu biki egyo miti weetaaga okwetega nti okati ogenda kukola nnimiro ogenda kutegeka bugagga ogenda kutega ovudde mu kulima kuli eri okwedda miti gino egyekuza gwe omuti gw'ogenda okulima gwa business omuti gw'ogenda okulyako abaana bo n'abazukulu bo n'abazukulu abazukulu bo nga banoga ssente ku muti guno kiteekeddwa okuba nti ogutegese kuba bagamba nti mwana mugimu afiira ku ngozi asafiira ku ngozi kyetaagisa okuba nga otegese omuti guno kuva mu buto nga tuwagula mu nursery bed kati tutuuse mu nnimiro kikyosokerwako okukola ennimiro bagirongooseza bulungi nnyo kati wano weeriyo nnongoose nnongoose nga bw'ogiraba tulaga ennimiro yaffe nga gitugirongoosaamu situlaga ntandika okusimba projekiti eno eya fene ekisookerwako mu kyo olotongoosa g'amabanga spacing tuteekeddwa okumanya omulabi wa Tagi TV okumanya amabanga gano gabeera gatya okuva ku muti ogumu tuka ku muti omulala then omala okumanya amabanga geusooka oplotinga n'odda ku kinnya amabanga gano gamanya ntya amabanga gano kyoba tutambula olukoba lwaffe luno eno oba tape measure yaffe eno nti tupima tumanye si byakutebereza madamu kutwagambye nti eno tukola business wenayagira kuyingira fene kitegeeza nti togenda kutebereza nti futi 15 zigwa wali oba zigwa wano eno so okuva ku muti ogumu otuuka ku muti omulala zibeera futi 15 so kyekindeetesa olukoba lwange luno nsobole okupima tugenda pima olabi bafe Tagi TV ayige sokulaba nti okuyingira bizinensi eno wonna 15 square okuva wano ziba 15 ne mu mbiri ziba ki ziba 15 tujja tunulya biki ebira byomwezi 15 so saagala olabe nti nnene nnyo nti oba yonoonya ettaka baligenda kukusala nedda so tupime futi 15 olabe fe Tagi TV ayongere okuyiga okuva kwali ku kinnya twaplotinze ku kinnya zizino na futi zaffe 15 ekinnya kyaffe wekitandikira kitegeeza tusooka na kuplotinga nnimiro tuplotinga futi zaffe 15 endala 15 zizino wano kitegeeza ekinnya ekimu ekinaabeera awo kyakijja kubeera wano n'ekirala kiddeko wali mu 15 gina emiti tugenda kugiraba gira mu futi 15 ku 15 gina emiti gyakolebwa nga gya bizinesi kitegeeza wamala okupima 15 ne wano ojja kuddamu opime obumeka 15 ojja kuyimirira awo ne wano opime futi zaffe 15 futi zaffe 15 ziizino weeziri era kitegeeza wagenda kubeerawo omuti ne wano wajja kubawo omuti gwa fene mu futi 15 ku 15 kikuyambako ki kiyamba ekisookera ddala twagambye nti nokola bizinesi oba osevinze ettaka lyo togenda kulyonoona kuba bonna bamukugereesa nti 15 oba ziweerera wano ekusanga nti oluusi zisusseemu ate bwona akoleza bwa 15 emiti gino tegijja kukola ki kuyota bulungi sekyongeza futi 15 nti omuti gusobola okwegazanyizaamu bulungi nekirala futi zino 15 bwe tuba tunoga tusse makungula tujja kulaba madamu kalo tutuuka mu makungula tebetega nnyo kusasula bantu bangi nnyo ssente kujja kukola ki
kuno gera fene wono tulina moto ko bumukungula munimiro muzino futi 15 akamuto wakano kayita mu bulungi nyo ngabagenda bandoga tega sente zabandi baduteka mu bakozi kuono nyamu bakozi nti bano gafene bamusomba emoto kazikola chi zita mu bulungi bula nimwe fenga bo zira zili mama kubo geto lola tebedaga kutambula nyo ngoze kunimiro kulamba ni supervision ebera nyangu so tumala kupima futi za 15 tugenda kusima ekinnya ya kati ntunulide ekinnya kino wemba mazo plotting enimiro yange bino toja bino bye kugamba shoba fa bakeyisima tumu garden tujja ne tukuyamba ku watalina budde gwali mu office bino bye tukugamba ko bona agamba omukoza pime futi 15 tagenda kuzipima banonya mmere ya mango bavuka mu bamanyi ajja gamba twapimye emuzayi twapimye madam twa anti twapimye zakoze eki zaweze wote agukutuka kunimiro kyofa bake smart home garden wote ina budde tubera kunimiro kwa supervision waliwo supervision tutasindika mukozi kunimiro ngatu ino kubera udaisha ino kubera manager ino kubera so muntu yangalia yonga yandi agaddo kumuyamba ko musobolo muyamba tumuyambira ko dala okutegeka nimiro ngabo ogirabe eno ndo wajitegeka ngoli kusimu tosobola zino futi 15 tobaya gena zikupimira mukozi gena yaga mitwale sibyo agenda kunywa wala jimukabala bamujyo balonze ku kyalo ogamba ndakoze bange bakola nyo nabaje yo kibale so musobolo muyamba ko nemu tusobolo kuyambako tuka ku kinnya ekinnya kya fechi neno era tukisima kyovala nti faba case tuina abakugu mu buli kimu tuina team ngabo bakola ku plotting nimiro nechigwa ne tuba ne team ngabo bakola ku kusimba kusima binnya kati ekinnya kino mba nkisima nsima kyenkana ekinnya kino obo kisima kibera futi 3 obugazi era nazo tuzipima tudamu ne tupima nazo ziba za kupima zibera futi 3 obugazi ne wano futi 3 wansi tusema futi emu ne ekitundu obuwanvu wokuka wansi obugazi bera futi 3 wansi emu ne ekitundu ekinya kino wali ku Tag TV osobola okugamba kino ekinya nga kirabikanga ekinene kitufu kino ekinya kiki kinene nenga ngangera teka mwaka ntukatini adoya teka mwaka ntukatini kati wacho onagamba omukoza ajja kikolere kagenda kola ki tagenda kuchikola kuba yo mugambye akantu ko omulete dola bakachi katone era ja sima kinya kitono otabere kunimiro oja sanga yakumaze okusimba gambe anti ebinya byakoze echi yawedde ebinya byawedde nokusimba nakoze echi kati oje kigazi kiyamba kine kinye kigazi kiyamba ki atuga ntuka we kinye kigazi no kiko kiyamba omuti ugwa feguno mukuguteekayo eh tuchisima nga kigazi na tudamu na tuchizika tudamu na tuchizika keno omuti wamba mukuta imona muguzikiramu ah unatu gena tuka o njagala omulaga fata ge tv ali mu diro lye agenda kuyigo okulima nenge yokuteeka mu sente ngate mu ngeri enyangu ngakoisa bakeezi match home garden tumalo sima kinya kya fechi neno kati bwebo bwabo bumala aha kati wona bera mu office ba una bera mu duka joli mu kibuga nokuba bukubisimu ebinya mwabi mazenti ye walo point endala yabata tumira mwana okuteka mu maniwa ajja kuga maniwa twa mutadde sindika sente za maniwa twa mufunye no kuchalo musindikire sente maniwa bera yetagisa ngo maniwa yetagisa bona musindikira sente ku simu tajja gula maniwa eh uno mika shwanti maniwa yaletedwa akola chi wali point yokuteka maniwa mu binya uteke dokola chi okubera umike shwanti buli kinya kifunya chi maniwa kifuna maniwa lwachi mukya kino funa maniwa ntsera kifuna maniwa time egenda tuka omutiko guleme kula bulungi guleme kweyagala kwansonga tebateka mu maniwa tebateka mu maniwa omwana yakulimba gwa kubira simu ensobi yava kugute yava ku mwana maniwa bani no muteka mu nga maniwa yino muteka mu so tujja funa maniwa wa fono maniwa fono ya organic emuteka mu ali organic tuteka mu ebitiyo bisatu kubitano maniwa na organic ndozo mulaba maniwa no mulaba ogeza ko mwetegereza tokoyesa obusabwe embuzi obusabwe ente babitabula te tubitabula oba no gamba tokoyesa bwa embuzi oba oba wina bira no bitabula nokwa na kavundira nene oba toyina ngufuje sofunya busabwe embuzi oba obwente bukola chi bukola naye kirala cho ntuno maniwa ono buino kubanga bukalu lwachi bukalu tiwoteka mu obubisi bujja kume bugu mu mutaka bocho muti gwaffe ngade manyina nga ina kuba mu bisi aina kubanga mukalu bulungi kuba abereho mukalu chegeza processes zo kumuforming zo kudecomposing zibera zakola kizagwayo zonna so processes yo kalono okuforminga chirisa muba mu manyu muba mu heat so chwega na sokana akala
So fune endokwa ya feno ngetuka ganye no mutindo bulungi. So butuma lo sima ekya tweddemu manyuwa. Kino ekinya kyabadde kinene nawe kyakwera likiriza. Tuddamu ne tukiziika. Ate nga tutaddemu muti. Waze kuyiga kulima, ogenda kulima, leo fatage TV, ogenda kulima, toko makugenda kunyumira. Kati ozika manyuwa. Nziza mune nzika manyuwa ono, nga bwe mutabula mu. Yoke, wanobelo wa mutabula. Aha. Mbela mutabula mu. Kupime biti yovimeka visatu. Biti yovisatu kubita ano. Nate we nzika echi nyachino. Na wele waliwa kugubala mu kuchizika. Mkumbi, ndabe sumoro. Mkumbi, listete, ite inabuziwe. Ino kubanga, yeto ula na ukuba. Okay. So. Kyekitukozesa n'abakugu abaka smart home garden tugoberera buli step tukulaba nti omuntu asimbye business era agifunamu ekinnya kino tumaze otabula manyuwa tuba otabula manyuwa ekinnya kino tutunulire bulungi nnyo natukizisa kukibulizaawe mu ttaka era naba tekibulize tukiza tujeka mu ka V shape wakutaka bowl shape wakabandise ka Benson shape kana kikalekesaamu nti enkuba netunya yekire kimoba bibiri bimala fene wa fukula tikana kaba fashikalekesaamu omuntu gwa fego enkuba wetonya tugenda funa amazzi agajiso okuzo omuntu gwa fego ngwembe ko kwata yes. So wetu malawo tujja kundo kuwaya fe katende kwa mujiteka yone gundi kine kivera kati wana amulabi wa Tage TV tusana otunwe kwata ndise obugaga tubutandise buno mtu wetu simba olwalero madamu karo omwaka 2010 gwenda kuberawo Nao mwaka 2010 kufa wakwa program mtu yuzo utakola chi, utabelao. Tena singa yonesu uji tuwa kola waneno. Egena kubela miaka 10 jijia maso. So, kanyaka tutunulide, tuleme kola nso viyo nina. Mwleja Fotage TV, njaka otunulide. Endoko ya feno tujikuata, na tujijia kakavele. Tuso kajinyiga. Watu jinyize, itaka ino libele wamu. Okay. Umano dinyiga, nukosolo kwa isaka kata, waka bread. Rako sizo kwa muna sare bed. Hey. Ono watoka kozi seza. Osobolo jinyi ojigira bugizi bot. Nevam. So, tuwagambi tukola business. Kana kavese kusubira kasula mu nimiro. Of course, yes. Hey. Tuwaga kasule mu nimiro. Tuwaga ate okole business singa boyo nona. Ojatamba na kavera ko ngaka no ngo obukunganya bonna. So bomala akavera kano kituwa kozi seza tuwagataddeko bulungi nga tukola babadde tugobera ku program za Fez Web Tage TV. Wakata deko, mwani wa shu wakata deko na bulichi mu. Tetuka jia kukutai mweno nga tukulachi. Nga tu simba, tukalekako. So nga tu simba. Wachi mkaleka bako koka. Tujia kajia koyo stepwe jia. Wasaze uku kumila kutage TV nga wasaze uku higa kulima. Okulima kukula sente. So nga utakula mkinya chafechi no makati. Mwede mwede damu na uchirima nge nkumbi. Tawadu damu uchirima na nkumbi. So nga tu simba ndo kuwa ya feno. Mkusimbe ndo kwa ya feno. Ntakula chenka na. Etaka lino weli gweda yu. Weli koma. Eli kavea weli ndi kundo kwa. Singe ndo kwa eno jisimba wansi nyumu chinyi. Kijeshu walido obudu kola chi. Okuvayo. Nena ntu jisimbe waneno. Ojidaba. So ndo kwa ya feno mkujisimba. Echidala. Nti. Utuwa tu simba. Nga tuwa tu simbe binye ba feno. Tulamu ntukuwa to omugua. Kendo kwa za feno zitambuli. Ile mulaini. Yatu genda kuziraba. Zuna zile mulaini. Tuogera ku mulimi agambye okulima okufuna sente. Okay. Omulimi alimanga alima business nga tegede nti fene gwe nima business ekoze eki? Kati yetongodde. Bwe mama zokate kate bufa. Bwe mama zosimbe ndo kwa yange eno tandiko zifukirira. Fene ono wasingo tawanyizaamu ulwachi olumwafaamu. Singa abana baba musimbe nga bamusimbye bubi. Oluso sanga omwana nga olokubole mu kibuga waweleza buweleza ndo kwazo nga basimbide ka kavera kano. Abana babikola munnange madam Karo muweleza sete nagamba ofena mwangu babusimba zojja kumba mitwalo 10 bukusimbi ateka mu butesi obiso nosanga oleteka mu manyuwa nga manyuwa mubisi enaja kujuchendo kwene kolechi kale obiso lino omusanga nga mukuzisimba wanenu etakalili yaliwa okay etakali no tuleteddeko si nedda si manyuwa etakalino erigize nendo kwa singo liyiwa kwawe twagambira lwachi tukola chitunyiga Echitunyigisa itaka ya ferikolechi likuateko. Nesinga ojosingo naweleza abantu basinga omuntu ata ina bukugwa nage ndo kusimbira ndo kwenu. Ajesa labusazi kavya atakoze echi talinyize. Unit akalikolechi liike. Itaka yo weliike ndo kwene beja kola chi kukala. Chokola tuka manti mukusimba wantu ina timu
ngaba plotinga nimiro kubanga agali nali nitaka nali libamu ekirisa ngadi libamu ekirisa yatwa che munasale bed kusaje tukola chi otuchitekeramu so twina team ngaboba simba busimbi rwasonga tiba kugumwe echo che bakola chi che bakola fontu kiza tukiriza mukese matobo tuli omayi nobu kugwo cho tu training abana mfurudize ezenja wulo abasimba to basanga ngabakola abajja kolera wenso nsoba kwa mulunju omu atatuva kukola tuna tusanga nti boba yunga buyunzi bakoma mu green house kuyunga byonna mulonde gomo tubisobola tusoba kufuka mulunju omu tusobola kwekubira ngoma nokubajaze nozi na nokusina jita nokola chi okay chege chege doku bake kintu kimucho okwata no perfecting nokola kibantu mtu obogambe kola fene nga business omuntu atakoze fene nga business oba acha akoze business no kuchamunga watu bankola basente zo jamu zinzo kuchamukiriza waje kwesanga nti eka ya fene munga tugendo ziraba muso kuja milioni 10 omwezi nali nacha mukiriza e milioni 10 omwezi na era bila nti bino bichibe tukola chi kibaya wana kutagi tv wale wade madam karo no tambula omulimi agalo kwagala fene uno watenda bakuchamukiriza basente zo funa mu fene asoka amanye mitende ya kijo yitamu eh netwa ntandikira kutandikiza wali katale eka ya fene ofuna milioni 10 omwezi owiyo so maka no funa milioni 10 no chamukiriza milioni emeka eshikumi twagala omuntu akole business eno ngavide dadala wansi ku musingi amanye kiki kyenkola endo kweno mazofuna endo kwentu funji simba ntya chova batukulaze waneno ensima yekinya netulaba amabanga so oja kusigira mtumazo okusimba mutunuli omuti gwa feguno guyimiridde bulungi tusinde guli gwe twasimbye giri mu line ogiraba kati guliwe gubanga gwo mulamu bulungi kunonga mufu Ngagwafude wanonga tebagu simbia bubi wanga guwafunye mbele kuchedo kufuwa so kati uwoga manchokola business wateke doko la replacement immediately wateke doku za wendo kweno wangundala mufu chitegeza ashi choteke doku bango ulangula project yo ukulangula project yo teke doku bango choteke denti jenko la chi business choba uja jirambula noja kwesanga jirambula nsima ni process ye mubi process ye munu oguzamu eh so eno process so kiwade kiba kivuddemo echa kiwade tugambye ekita fene fene ntaina bulwadde bomutta kitugambye nti careless mistakes zokola so bye zikolebwa no mukusimbe endo kwa zizishye omutigwa fokola chi okufa so gulo mutwe tugusimbye wano okudamu ogula bako tandiko kugufunamu ruvimara ya miyaka 3 utandikiro kunoga fenono kati guno omuti gutwala banga chi okukula ne manya ntino kati fene yavuddemu omuti gwa fuga ntubaze kugusimba rumara kugusimba tusubira okugulya kuva nyuma miyaka emeka nyuma miyaka 3 naje miyaka 3 mingi yatunulira omuti guno nti maje miyaka 3 wanze okubwa wo gufwa no mu weeks ezisoka obanga omaka kutula gutambudde miti jafe jino jiraba ngaji simbidwa mu line eji kusimbisa mu line ekirala ngoje ko ntirwa kuba nti nyimire nyumye ngabula be kunyumide kituyambako okumanya ntwe wabula wo muki wabula wo muti lotunula line ya form tugu go weguli wegu waboza ku nimiro yo kikutwalira obu kikwanguira okuzuula watali iki e watali muti ogira bagina imiti tunula tunula mu nimiro ndaba mulimu ebitoke mulimu ebijanjalo chichirwa boxes zino ziraba line weziri kati chinte kesamu bine ebintu ebidala kasoli mulimu ebijanjalo mulimu ebitoke mapapali naye nabyo wo bitunulamu ndabe ni mirobo gifutise nnyo kabaka fusenga katogo kabaka fusenga katogo kirungi nyecho so nya tutunulire naye tandi ko kumenya amenye yabini bila byentekamu tijine myaka esa tujino ogira bange emyangu naye miwanvu madamu kalo chi kigendo kuletera okuve waka okuve uwentebe ovuge moto kogende masaka okuve uwe bukoto ovuge moto kogende masaka olambulo mutigwa fene ngato chimanyi mu miyaka 3 utanike okugola chi ogufunako tetwagala oluzinge focus ku nimiro yo tetwagala oluzinge like tetwagala weso yogwa nagamba ku chi ojugamenti mu miyaka 3 njya kudda yonga ngenze kola chi kukungula tetwagala ogendenga ku nimiro wogenda ku nimiro yo ojjo kunona ebijanja tugeze tumuimwe ebijanja byo fino yola bibito obanaga manti madamu kale ebijanja lo byengedde bona jjo kunona ebijanja lo oja soko lambule miti jo inoku bakashimu kwanti gwachi munimiro mwejiri byenye twa emyeze satu okubala kala mu myeze satu yakubo koze siro doze kunimiro muli mwe bitoke bino ekitoke kino chi nabyo bisimbidwa mu plan di we wa mu ngeri eri order wakati wo muti guno no muti guli gwolaba zili futi 15 twazi pimye bulungi botuni le kitoke kino chiri makati ga line ndi kitegeza chi chiri makati ga futi 15
kiri mu futi musanvu n'ekitundu. Nga wotekedwa kiteeka mu makati. Oteeka mu makati. Ga makati g'omuti. Aha. Ndikine ekitooko kirala madamu Kalo. Mu mwaka gumu obotandise okunogako emmere. Kitegeeza oluvannyuma lw'omwaka obadde olidde ebijanjaalo byo. Ee. Wadde wakamala okumuva mu bijanjaalo amatoke gengedde. Ojja kujjanga ojavuga emmotoka okuva e Bukoto. Ogende Masaka, ogende Kabale, ogende wa okunona amatooke go. Naye ng'ogenze kulambula fene wo. Atuusewa. Mulimu omuti ogwafa. Osobola okuba eyo ogaba n'oku mirimu. Nze emyaka isatu ngenda ku retiring. Kituufu ogenda ku retiring. Naye nga neighbor yalina obubuzi ku kyalo. Baka mu fene wo yenna ne bumulya. Gw'ogamba ogambye ne mukama wo muwandiikidde resignation letter nti nze omwaka ogujja my boss. Kati siri ku mulimu. Bwe mba amaze okugyamu ebijanjaalo bino era mba nteekeddwa okuddamu okusimbamu ebirala mpaka emyaka esatu. Bwe mba amaze okugyamu ebijanjaalo bino nabyo binnyambako nti omala obbikuba bino ebikuta bye nkubiyeko bwe njeko ebijanjaalo mbika emiti gino. Ky'ovula guno omuti gunyirira. Madamu ka otunuulira emiti gino egyakasimbibwa omuti ogwo gwola guli myezi esatu gwakasimbibwa. Niraba engeri gye gunyiriramu. Lwaki gunyirira? Ekinnya kyaffe kyasimiddwa ng'okiraba ali ku Target TV. Tukitaddemu manyuwooli ne tukiziika. Omuti gutandika okukula ng'ettaka liri soft nga ligonda ate nga gimu. Eyo sayansi omubuuza nti wasimye ekinnya ekinene. Ekisimisa ekinnya ekinene ekyo. Ettaka lino libeere nga ligonda ate nga gimu. Kyovula otunuulira emiti gyaffe gino emiti gy'emyezi esatu. Omuti gunyira tusobola nakikkiriza nti gwa myezi emeka? Gwa myezi esatu. So ekyo kigenda kukolebwa mutegedde nti okulima bizinensi. Eyo omuntu ajja okujjamu ba case amanye ennimiro yange ngiteeseteese ntya. Aba case munnyambako mutya kusobola okulaba nti omuti guno guba guwezezza emyaka esatu twalabye nti nawe oba otandise okujjamu fene. So emyaka esatu nga tunatuukayo bino bisigalamu ebitooke mapaapaali. Oluvannyuma lw'emyaka esatu olusuku luba lukanduse. Bino bivaamu bino bituyambako kuuma budde butalimira bwereere. So oluvannyuma lw'emyaka esatu gino emitooke bivaamu mapaapaali gavaamu. N'osigaza projekiti ya fene. N'emiti giba gikuze bulungi. Yetu tugenda kuba tugiraba. Tugenda kuba tugiraba bulungi nnyo. Omuntu yekumidde ku Target TV. Ogenda kusoosa oluweba luwombo. Tulina odusokola ki? Odusoosootola. Mpaka kugumba erisembayo. So tugenda kulaba emiti gyaffe nga gikuze. Emitooke bivaamu. Oluvannyuma lw'emyaka esatu. Ogenda kuba otandise okunoga ssente. So tulina pulojekiti y'okulaba nti omuti gwaffe tutandise okukula. Ki ekirala ekigukolebwako? Okuweza omwaka gumu kye kikolebwako tugenda kuba tweyongera okukola ki? Okulaba buli step ali ku Target TV ogenda kuba ogiraba. So ogenda okuyingira bizinensi ya fene. Alabe ku muti oguvuddemu. Ogimu egiri wano gye musimba. Egiri wano gye tusimba. So ogenda okuyingira bizinensi ya fene ng'otegedde ki ky'oteekeddwa okukola. Bw'oba otateekeddwa kugayaala. Bw'oba tolina budde jangu mu bakeesi Matomu Garden tukuyambeko. Ekimanya bamu mu bizinesi muba ku woofiisi va ku ssaawa emu va ku mulimu ssaawa 12 ontula mujja mutuuke paka ssaawa 3. Naye nga pulojekiti eno walikoze ki? Wandigyagadde. Tolina budde bugenda supervisinga binnya bisimiddwa bitya. Tolina budde bugenda gamba nti maniwe bamukoze ki? Bamutaddemu. Nate ng'eyo pulojekiti ogyetaaga lwa nsonga nti woofiisi gy'olimu essaawa ya leero nkyabujja tuuka nga olitayalinze. Oba ng'emyaka gyo gya kukkiriza kukola ki? Kubeera mu woofiisi eyo. Kitegeeza ki? Oteekeddwa okuba nga wategeka. Mwami Kaizi, tuze tulaba enkula ya fene egyentambulira nze mbadde manyi fene tusanga musange yes nti yekuza yeka naye nti leero nkizudde nti waliyo n'ensigo ya fene nti ogisimba n'ofuna olusuku nga lwo lwa fene mbadde sirabako olusuku lwa fene nti gye luli waliwo n'emyembeera gyo nga basimba misimbe yes kati omulabi wa Target TV eyo omuyambi otya oyinza mumuyamba otya omulabi wa Target TV nga abalayo programu eno nga ndeteza okulima fene. Fene ono bizinensi eyeetongodde. Fene okubanga bizinensi eyeetongodde kitegeeza oteekeddwa okukola buli kimu nga tuze tukola kitukusomesa ku Target TV. So ffe nga bakeesi Matomu Garden twabe netugamba nti fene bizinensi. Twaba twagenda okunoonyereza obukugu bwe tukubaze munda okwa ne tufuna ensigo na buli kimu tuganye n'omutindo. So tukuyambako tumaze endokwa zino tuzitegese bulungi nnyo nga bwe tuze mu greenhouse mitendera gyonna gw'alina ettaka tusobola okukuwa endokwa. Tusobola okuguza endokwa. N'ogenda n'osimba. Tetukuna kumi kuguza ndokwa. Tukusomesa. Engeri gy'oteekeddwa okuzisimbamu n'okuzirabiriramu. Ife bakeesi Matomu Garden tukuyamba. Olwo agamba nti nze nnina ettaka ne siyina ki? Siyina budde bugenda ku ttaka kulirabirira. Endokwa ezo nzaagadde. Tukuyambako ne tusimba endokwa zino ne tuzirabirira. Waliwo agamba nze bannange pulogulaamu eno njayagadde. Naye Madamu Kalo weebale kola ki? Kola ekya pulogulaamu eno. Naye
ebintu byettaka bizibu enani takazo mugwa nesi inataka na ebintu byettaka bizibu tuina project nga zino ezibwe do kuteeka teeka program nga zino nga program project nga zino mulimo mitija fene nga wale nimewe reset kati nga abakeiza inza basfa abakeizi basfa bati osobola okujja ku offices zaffe tusangibwa ku Hoima Road ku stage yebukalango abasaba da faza magembe ku kubo wenyini be baviramu wo offices zaffe we sangira oluvamu woti ku stage laba green house weri wali wagamba nateze nandi etaze madam kale mami kaizo mulese ne tutegede tumufuna tutia osobola okujja ku WhatsApp ku 070 18 222 38 obo tusabulu nnyo ku office ne tukuyamba waleme kumanya manya nti fene madamu kalo ine kino chokonyekawo nti fene twamanyanga yekuza bwekuza kitufu yekuzanga ne mucha utachi akola chi tachi ali ye miti bajitema esawa ya lero okwati omwana wo kumutigwa neiba mu kyalo omusanga ku police omusanga wachi amanyanga musibye migwa bamubbi so walabe program eno lwayo kutage tv otegede nti fene business era tukusubira okubaako kyotandika program zino madamu kala atamba na asambe ensiko azikuletele ku TV yo nena we chikakatako waleme ukoma kunyumira program ntiri bayitaze bafene basomesa bulungi nnyo bande obaddo chimanyi ntino fene na yeba mulima bamulima nga ngakasoli kugambi ndinga nyanya nti omujira daleri munasale be ntu nudde ngolino omukuru Joseph nga atunnyonyola ne neunya avita daleri munasale be dino muletera daladala munnimiro nebera dalanga ya zina limanyi nasale be nze ngamanyiza nyanya kabeji naye we unyo mutigwa fene guva muna salebedi kabo yoge nyo wansi kusima teka mo maniwa mulabirire bulungi ojengo okebera kebera ko kunimiro yo nze nange te ne unyiza kwe kulaba anti omuti ogwa fene gugenda mu maniwa nese jukira tibwe tuba tulya fene ono mune bwa tuka hey, kino kifene te kiwoma naye ndo za kiveyo mu ndabirira okuveyo kwa mu ndabirira ko mwami anyinyonyode ya nagane bobo za debana yabasoba kuva mu ngabo nabona bafana nachachogede achogede echavana ye achogede ndine fene ono yali mwebika ntu chopala wali aja kujanga wa muula munene ngono omulala wa muula mutono yes omulala alimu amazi omulala talimu omulala talimu omulala bwatu kanyo omulala aliawe sero omwami ngambi ndi wali ya sambaliza samba samba yes tu baina ye samba ya fene yeah eramba denjagalo omulabi wa fuata tv omukule mbere omutwali ye wali samba ya fene okay ndizo mulimi ya kuwa tagi tv program mulimi no mulunzi era cha sanyu nyo kubanga tugenda kubanga tulaba kusamba ya fene tubade tumanyage bikajjo samba ya mwanyi ne tugenda kubanga tulaba kusamba ya fene ne tugamu mukwano gwange ntibwe tutyobwe tugenze ne kitundu nechisoka ate tugenda kulaba kitundu ekyo kubiri baba kuba mulungi webalire ddala mukama Katonda akutuwera obulamu